Ijabuwa. Evans okay. Agenda kulangirira. Okay. Big G abalamuzi bamuwadde 74 ate Blind ne bamuwa 98. Okay. Blind ayagala kwebaza kuba ku sponsor we. Aha. Mami Peter Serunjoji okuva Texas. Yenze. Manyi yonna owulira banene anzanyo byonkolede. Yenze wano, yenze wano. Neta sewe. Sali Blind okuba nti tiketi yo Semateka wane imbira byange bwagamba ndoza jeje oba kaparaga jeje kira kasemateka anaja kwetage okusinzira kwetagisa osemateka sinzira ku UPC one ngeri je mulaba abantu bano bafunye obubonero bwe bumu bwe bafuna obubonero bwe bumu tubawa
wa oruyimba lwerumu ne tubawa edakiika kumi ne baluwuliriza ne bakomawo buli omu n'akuba munne vasi naye nga bayita mu luyimba olwo mukiwulira mukiwulira oluyimba lwerumu oluyimba lwerumu edakiika kumi Muganda wakarunji wabwadira kumbuzi ya fudiere Najesa ngira na kutari na jita sanga yezi ngirite Iwa muteka ne kupanjero kukulisi kazanga tiyo jari Iwa jimusiba ne muhulako karuza dicha kuzi chakari Emiko bate nafuna chibula Samba tumute yapane yange Nivajiria nivane amangu naraya eduru Napika abasate wakuba mutai Nyimbide bulungi abadde ne meaning atenga ne bigambo tabipinganye mu luyimba olwaba weledwa Let me say, you see the beauty, yeah. Yeah, yeah, the center of me love. You make me feel so better. Ne over testing, we're in the nyunda. Chokunywa chosaba chendeta.
Sibangu yiga yo make me a hunter. Vige chida kukuchupa ya Fanta. Mbwe gomba, mbwe gwendota.